Mukama yebazibwe bantu ba Katonda. Olwaleero Mwoyo Mutukuvu anaba nzikiriza nembeerako ekisa kya Katonda nga bw'atera okukola nankulembera. Mbadde nsaba njogere ku bukodyo omulabe bw'akozesa okutulumba ffe ng'abantu ba Katonda, okusobola otuleetamu okwawukana yawukana n'okusobola okuba nga tuleetamu okubeera nti tetutegeera mazima na kituufu kigenda mu maaso. Okusookera ddala ffenna tukimanyi nti mu nsi muno olutalo oli wakati wa kitangaala na kizikiza, ng'ekitangaala kyekyo kya Mukama waffe Yesu Kristu, ekizikiza kyekyo ky'omulabe Sitaani oba Devo. Era ffenna tukimanyi nti omulabe ekigendererwa kye mu byonna bye ngenda okwogerako kyakubeera nga bba abaako kyatta, abaako kyayonoona mu bulamu bwa buli kinnoomu. Ate ng'ekigendererwa kya Mukama waffe Yesu Kristu oba ekitangaala kyatuwa bulamu, ate atuwa obulamu obwo mu bujjuvu, ate atuwa obulamu obutaggwaawo mirembe gyonna nga tuli naye mu ggulu. Kakati obumu ku bukodyo omulabe oba Sitaani bw'akozesa bwe buno. Kubajjukira batugamba nti ne kwaba abalonde oba kisoboka wajja kubaawo abalimbibwalimbibwa, naye ng'ekyo okusinga kijja kutuuka kwabo abataweereddwa mmere ya mwoyo beba bajja okulimbibwalimbibwa. Mwaba abalonde abataweereddwa mmere ya mwoyo, abali mu kulumwa enjala, abali mu kulumwa enjala, abali mu kukogga mu mwoyo beba bajja okufuna obuzibu. Naye abo bafuna emmere y'omwoyo bajja kuba bakufu, buli lunaku bajja kuba bakkuta era bajja kuba bamanya ekigenda mu maaso. Buli lw'owulira ekigambo kya Katonda nga kiriko Omwoyo Mutukuvu, obanga ali mu kulya emmere ng'olinga ali ku mukolo nga muli mu kulya emmere, era oluvannyuma owulira ng'okkuse, owulira omwoyo gwo nga mutuufu, era osobola okugamba nti mutuufu emmere y'omwoyo yo mutuufu ekkusa. Era n'omuntu omu yakituwaako obujulizi n'agamba yali takimanyi nti emmere y'omwoyo ekkusa, naye kati agenda akitegeera. Omukristaayo yenna bw'okula mu mwoyo obeera wa bulabe mu nsi y'omwoyo, obeera wa mulabe eri Sitaani n'abo baakozesa, obeera wa bulabe nnyo. Ekigambo kyokka kyogera kibanga muliro, era Sitaani waakusemberera yaalaba muliro. Kati Sitaani kyakola takusemberera. Omuntu yenna bw'ogenda otandika okukola mu mwoyo, waliwo abantu b'otasobola kusanga, okugeza abo abantu abakola ebya Sitaani, abo abasawo, abo abaloga. Sigamba nti gw'oba toyagala obasange, naye mu mwoyo nga Mwoyo Mutukuvu wakukulembera nti yita wano, yita wano, buli ngeri omaliriza tobasanze. Ate ne basinkana abantu bala, ne waba atambula mu kkubo, mwesanga ggwe amakubo g'oyitamu ate sige bayitamu, kuba nabo balina omwoyo omubi ate abakulembera. Kati ekyo kyo gw'oba tokimanyi, naye omaliriza abantu bwe bato tolibalabako. Bana abanywi b'enjaga ng'enjaga ebali ku mutwe biki, buli ngeri abantu webato munaye weesanga tobasisinkanye. Ate oli aliko mwoyo omubi, buli kiseera abantu webato baagwamu basisinkana, baakola ki, asanga balwana. Ekyo kyo mwoyo Mukama watu weekikola. Kuba kati jjukira, omuntu yenna atandise okukola mu mwoyo n'oba ozukuse ku makya, olina okusaba ku ssaala n'ogamba Mukama Katonda, nteekako ekisa ky'olunaku olwaleero, oyite mu lunaku olwo. Kati bw'ozuukuka mu lunaku olwo n'ogenda okukola mu mutima gw'oledde, oba okimanyi nti olutalo mu mwoyo lwo lugenda mu maaso. Buli muntu gw'otunuulira olina okweyigiriza omulaba nga omwoyo, n'otatunuulira guno omubiri ogwa bulijjo, kubanga Sitaani asobola okukozesa omuntu gwe nga amaaso go gatadde guno omubiri, omuntu n'ajja ng'anyiize n'onyiigira oyo muntu, omwoyo oguli emabega w'ekyo ate kugamba n'otagufaako gulwanyisa. Kati omuntu yenna omukristaayo akuze mu mwoyo, tulina okutandika okutambulira mu mbeera bw'etyo. Tulina okuyiga omulabe atulumba atya, omulabe atulumbira mu bintu bye tuwulira. Omuntu asobola okugamba ebintu ebitali bituufu ng'anoonya onyiige, oba anoonya akuze mu lugambo olutali lutuufu. Kati ng'ebiwo obigoberera, ekibi kiyitaawo ne kikosa omwoyo gwo mu matu, ekintu kye tuwulira, ne mu maaso omulaba ayisaamu ekibi. Olinza okuleetera ekifaananyi, oba ekifaananyi nga kikyamu kya buseegu, kwe kasita okiraba n'okikkiriza n'okiteekako omutima, ekyo
ekibinga kigenda ku mwoyo gwo. Naye w'okiraba n'okiganirawo, nomanya kino kikyamu, ekibi tekigenda ku mwoyo gwo. Ekyo nakyo tulina okiyiga ng'abantu abakola mu mwoyo. N'okukwatako obukwasi, olinza okujja nakukwata awantu w'atalina kukwata. Ng'omuntu w'akwata awantu awo naawe olaba nti alinga aleeta message nti oba alina kyayagala okukola. Kati bw'okkiriza naawe n'otafaayo n'omuleka nakukwata awantu awo awatali watuufu. Kati okukkiriza kuno n'otafaayo, ekibi kiba wali ku mwoyo gwo kiba kigenzeeko. Naye bw'ogaana kiba tekigenzeeko, oba olina butego bwa mulabe. Omulabe akimanyi buli muntu Katonda yamuwa okusalawo ekibi oba ekirungi. Era teri muntu agenda mu kibi nga takitegeddeeko. Okulowooza obulowooza, ekirowoozo ekikyamu ekijja mu bwongo obwo, otegeera nti kati kino kikyamu, olina kigoberaawo nga tonakikkiriza. We kijja, omulabe yakireeta, we kijja, kigaanirewo gaye mu linnya lya Yesu, ngaana okulowooza ekintu bwe kiti. Ekintu kyonna bw'okiwulira oba n'okiraba oba oba feeringi kyonna nga si kirungi, mangu ago ng'omuntu akuze mu Katonda agenda okutegeera Katonda we, olina okukigoberawo. Okigoba otya? Osobola okugamba Mukama, nsumulula malayika ziwatuwa otukuuma mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, zigende zirwanyise omulabe ono andetedde ekikemo kino. Kuba mu mwoyo tolaba kiriwo, naye mu mwoyo waliwo dimoni. Buli muntu omulabe amuteekako dimoni emugoberera. Buli muntu sitaani amuteekako dimoni emugoberere. Kati dimoni ze zireeta ebyo ebikemo bitonotono. Kyovola ebiseera ebisinga omuntu yenna asobola okulimba kantu Katonda ne bamukubira essimu, gundi oli luddawo, ndigindi n'alimba. Eyo dimoni eba emutambulirako, yekuleetera ebyo ebintu, yeleeta obugayaavu. Olina kukola kino, noga kanindeko njagenda. Eyo dimoni ate mwoyo gwo ekizikiza ne kibeerako. Kati akantu konna k'owulira kagobe mu linnya lya Yesu, oyite malayika za Yesu mu linnya lya Yesu, oyite malayika mu linnya lya Yesu, zikirwanyise. Gw'oyogera bwogezi kigambo, owulira ng'ekigambo, ne mu mwoyo malayika zijjirawo, ziwulira eddoboozi lyo. Malayika zo Katonda yaziteekawo ne zisumulula na ddoboozi lyo lyoyogera, zigenda ne zikolerawo omulimu ogwo, ne ziwulwanyisa ekyo ekintu. Kati ate w'okirwanyisa emirundi ebiri esatu, sitaani tagenda kuddamu kukireeta. Ogenda kuba ekyo ate okivuddeko olukwekkula mu mwoyo, kati ate ng'atandika kukuleetera birala. Nobyo obiwangula, agenda kuleetera birala. Ky'ova olaba omuntu gy'akoma okukula mu mwoyo, atuuka ekiseera nga alina obukakafu nti agenda mu ggulu. Aba mukakafu ng'amanyi ne sitaani takyayinza musukamu zeeno, kuba aba agenza azuula ebintu bingi ku sitaani n'olutalo lwe. Aba agenza azuula ebintu bingi nnyo. Kakati ekyo ndoza tukitegedde engeri sitaani engeri gy'atulumba. Nekira kubanga jjukira ebintu bino, olina okutegeera omulabewo. Wotegeera omulabewo n'engeri gy'atulumbamu, oba osobola omulwanyisa. Kubanga Bayibuli etukkiriza okubitegeera, tetubitegeeze n'abalala. Bw'osoma mu Ephesians chapter 5 verse 11 ekulaga nti tulina obiexposing abantu babitegeere, bategeere engeri gye bajja okulwanyisa omulabe waabwe. Kubanga akatego ka Setaani kakusanyalaza muntu ow'omunda, kamusanyalaza abe nga totegeera. Neebogera eby'omwoyo ogambo oba ebyo boogera biki? Kakusanyalaza oli muntu ow'omunda. Ky'ova olaba ye Setaani gye buva ne gye bukoma. Abo bonna b'owulira nti basawo nsimanyi bagenda mu kyaki ya Setaani, ekintu ky'abayigiriza kiri kimu: abayigiriza engeri gye bayinza okwonoona omukristaayo omutuufu. Abayigiriza engeri gye bayinza okwonoona omukristaayo ono omusannyalaza ow'omunda oli. Kati ate ffe mu kyaki baba tebatuyigiriza engeri gye tuyinza kulwanyisa mulabe oyo aba agenda tulumba nga tetulina kye tumanyi? Kuba ye omulabe abayigiriza engeri gye bayinza okwonoona omukristaayo ne bakusanyalaza omuntu ow'omunda ow'omwoyo nga tolina ky'omanyi. Naye kati ebigambo nga bino bitandika omusumulula, otandika okugenda ng'ozuukuka n'omanya kino, otandika okubaako byoyawula munda mu ggwe. Kati n'ekirala tulina okutegeera, ebiseera ebisinga Setaani engeri gy'akolamu akoppera ddala Katonda, akoppa Katonda enkola ze z'akola. Kati naye n'akola ebintu ebyefaananyiriza naye ng'ebye si bituufu. Kati nga bw'olaba Mukama Katonda alina bannabbi, alina bapasita, abeera n'ababuulira enjiri, waliwo n'abatambula lujjukulujji nga babuulira enjiri, waliwo n'ebitabo ebyogera ku Katonda, alina ne Mwoyo Mutukuvu oyo ye Katonda. Kati ne Setaani
na ye kuba okusokera ddala olina okumanya nti Mukama ffe Katonda, tulina Katonda Kitaffe, tulina Yesu Kristu, tulina ne Mwoyo Mutukuvu basatu kati ne Sitaani naye alina Satan, alina Antichrist, alina the Beast. Buvunaanyizibwa bwo ng'omulokole obitegeere ebyo ebintu bituufu era gyebiri. Kati nga naye waalina bannabbi n'omulabe naye Sitaani naye alina be bayita ba warlords, be bakulembera mu lutalo olw'omwoyo, be babeera mu maaso ne bakulembera bino dimoni endala. Bino byawulira n'ogamba oluusi n'olaba nti ono musawo, simi musawo Muganda, abantu bagendayo n'aloga. Abo bali ku levo zino ezawansi ezisookera ddala, ezisookera ddala. Era kati abo obageraagera ne mubulokole obanga omulokole eyakalokoka atannaba na kutegeera bulungi Katonda. Kati abasawo bawulira omusawo aloga n'atta, kuba eri wa Sitaani balina levels, balina emu, biri, biri, satu, satu, nyanya, paka kumi n'emu. Kati oyo musawo aloga omuntu n'afa ali ku levo ya satu satu, naye nga naye ayinayo aba balina amadaala gaabwe, balina amadaala. Kati omuntu ali ku levo eya wansi mu bwakabaka w'ekizikiza obwa Sitaani, era oyo gwe bakozesa okulumba oli ali ku levo eya wansi mu Katonda. Ate omuntu ali ku levo eya waggulu era gwe batuma okulumba omuntu nga nnabbi, kuba eri baba mutaddemu amaanyi aganaalwanyisa kiri. Kati n'obwakabaka bwa Sitaani bwebutyo bukola, naye alina abantu ab'enjawulo bangi. Alina abo abasobola okubula, alina abo abasaddaaka ne banywa omusaayi, alina abo abayimbi abayimbi abettutumu ennyo, nabo balina ebintu bye bakola ne balumba obwongo bw'abantu nga tebamanyi. Naye nga mu byonna omulabe abikola kusannyalaza, ekyokulwanyisa kye kya kusannyalaza muntu ono ow'omunda ow'omwoyo oleme mutegeera kyekigendererwa kye. Tulina kiyiga kati nga ne mu kyakyo tulina zino anointed products, nabo balina ebintu byabwe nga obeera nabyo, obeera ne Sitaani. Ekyo nakyo tulina okukitegeera, tulina okutegeera omulabe engeri gy'akolamu. Kuba jjukira, jjukira omulabe kigendererwa kyakubba, kutta na kuzikiriza. Ate nabo balina Bible nga naffe tulina Bible, nabo balina Bible yaabwe era eri mu kkala ng'eyaffe. Bible yaabwe nayo kunguli ya bulaaka, emabbali ya redi, naye nga bo eyaabwe erimu bayigiriza oyonoona otya omukristaayo, notta omuntu ow'omunda nga tamanyi. Era ebayigiriza bazimba batya church munda mu church yaffe. Ebyo byonna babibayigiriza, babibayigiriza kugamba ne balyoka batukozesa ebintu ng'olowoozo kikola, ne bakugana osanga wala nga basinza, olina afukamirira mu maaso g'ekibumbe nga akkiriza nti ddala ekibumbe oyo, ekibumbe ekyo muli oyo Yesu, naye nga kibumbe naye nga kiri mu Sitaani. Kati ebimu byebabayigiriza ebyo kati tulina okitegeera nti omuntu wo ow'omunda okubeera nga asanyaladde kye kigendererwa kya Sitaani, n'okubeera nga bakuumira bbali n'entegeka ya Katonda. Ekyo nga balina okukikola bakyetaagisa kyo, bakyetaagisa ki? Naye nga kyolina okumanya nti ensi ey'omwoyo, ensi y'omwoyo ya ddala nnyo okusinga eno ensi gye tulabako. Eri ya ddala, esingira ddala eno gye tulaba obunene, entalo eziriyo za ddala, abantu abaliyo b'amaanyi. Omusi y'omwoyo w'osanga nabbi n'omulaba nga nabbi wa Katonda, amaanyi g'aba nago atambula ne kwegamba n'owaba atambula butambusi, aba ne ziladwe bikuba biki, Sitaani amulengerera linadduka. Naye nga bano abalala abakristaayo abatalina kye bamanyi abayingira mu bwongo n'asanyalaza omuntu oli ow'omunda. Kubanga abantu bonna bali ku nsi Katonda yakikola nti yabawa obuyinza obw'amaanyi abantu bangi bwe batamanyi. Omuntu ow'omunda wazuukuka obeera ekyo Bayibuli kyegamba ky'oli. Omuntu oyo w'amaanyi. Buli kintu ky'olaba omuntu betusomako mu Bayibuli, bannabbi bani, ebyamagero bye baakola ne Yesu bye yakola n'ebisingako, obwo obuyinza Mukama Katonda yabutuwa ffenna. Naye omuntu ow'omunda aba tazuukuse, tolina ky'osobola kutegeera. Kati ekigendererwa ky'omulabe kyakusanyalaza muntu oyo ow'omunda aleme kitegeeramu. Kuba kati okitegeera obulungi kitwale nga bw'olaba
empologoma. Empologoma ng'eyina ensolo gy'egenda okulya, esobola okujja ng'ensolo nnyingi n'esooka eyimirira eti n'ezitunuulira zonna. Kati wezitunuulira zonna, erina okunoonya omunafu. Kati w'enoonya ensolo ennafu, wezitunuulira bw'eti, wejja bw'eti ozigoba, zonna ne ziba ng'ezidduka n'eraba omunafu adduka empola. Kati empologoma eremera ku eyo ensolo ennafu era gy'eremerako paka bw'egikwata. Kati ne Sitaani naye bw'atyo bw'akola, bw'ajja bw'ati n'atunula mu bakristaayo, bamutudde awo bamulinga mukaaga oba mulinga musanvu, yabeera eri ng'alaba bw'ati. Kati muli abatamanyi bulungi ani munafu nnyo ku bano. Kati bw'aleeta ekikemo kyonna kyonna oba omuntu n'ajja n'abaga bannaye tugende mu ndongo. Abalala bonna bayinza okukigoberawo naye ono yeesikamu gw'alemerako. Era bali ekirowoozo tebaddamu nakifuna naye ono akirowoozezzaako akatono. Gw'alemerako n'amulemerako paka labe ng'amutwala. Kati ng'akimanyi kasita amutwala mu ndongo. Watuukeyo nga tamunywesa n'omwenge, ate wamunywesa omwenge nga tamutwala ku kirala. Kati ekyo nakyo kirungi tukimanye. Ate n'ekirala, abalabe bano, abantu abakolera omulabe Sitaani, ekigendererwa kyabwe ababakuze mu madaala, ekigendererwa kyabwe kya kuwa mmere y'omwoyo eri egy'emize emikyamu. Kati okuba nga ku street nga kuliko abeetunda, wabeerawo abantu abasinza Sitaani ng'ekigendererwa kyabwe kya kusabirira ogwo muzimu ogwo gwetunda gukule, guleme kuva ku street eyo, guleme kuva mu kitundu ekyo. Wabeerawo emmere y'omwoyo ye Sitaani abayigiriza engeri gye bagiwa. Nga bw'olaba naffe eno mu Katonda wabawo abantu abakuwa emmere y'omwoyo bagobemu kiri nga baagala ensigo gye bakutaddemu ekule, okukkirizaku eri Katonda kukule. Kubanga mu ggulu ekintu kyonna ky'oyagala, nga wano ku nsi wowaayo ssente ku dduuka, ekintu kyonna ne bakuwa nga buli kimu kwe gakikola na ssente. Mu ggulu kukkiriza, bw'oba n'okukkiriza buli kimu kisoboka. Kati ezo eziringa ssente z'omu ggulu. Kati buli lwe tukuweereza emmere y'omwoyo, okukkirizaku kwongera okukula, kuba oyongera okutegeera Katonda. Kuba osooka n'otunula emabega ebbanga n'ogamba yi emabega wonna mbadde nga nsaba, naye ogenda okyetegereza obulungi ng'emabega wonna okusaba kw'obadde okola n'okusoma Bayibuli n'okusiiba, obadde omanya abikwata ku Katonda naye nga totegeera Katonda. Naye kati bino ebigambo tubigamba otegeere Katonda. Kuba chache ezimu ezogera ebikwiga ebintu ebitali birambulukufu bakuwulira bikwata ku Katonda. Naye ate chache ze tuyitamu ezo Living Church ate bo bakuwulira Katonda yennyini. Kati ekyo nakyo twetaaga tukitegeere. Twetaaga tukitegeere kubanga bw'oba otegedde Katonda nga totegedde butegezi bikwata Katonda, oba ogenda kufuna ekyenjawulo, oba ogenda kuwulira ekyenjawulo mu ggwe, ove ku bintu by'ensi, ove ku kwagala kw'essente, ove ku kunywa omwenge, ove ku bwenzi, waliwo emikwano gy'ogenda okuleka, waliwo omululu gw'ebintu ebimu by'ogenda okuleka, okutya n'okweraikira bigenda kukuvaako. Kuba kati ogenda kutandika okubanga oli sensitive mu mwoyo, otandika okubeera sensitive ate ky'obadde tolina, omwoyo gwe gutandika okuba sensitive nga lwe bibi kiba kigenda kubaawo nga otandise okitegeera nti kati akatego kamulabe. Kuba mu mwoyo otandise okuzukka kati oli sensitive, omuntu mu mwoyo aleeta akantu katono nnyo, omwoyo gwe ne guzukka ne gukulaga ekyono kikyamu ate kitabaddewo luli. Kati ekyo tulina okitegeera, ekyo tulina okitegeera kubanga kikulu nnyo, kikulu nnyo. Ate omuntu yenna Sitaani waba anaakulumba, kati katugeze omuntu agenze mu ssabo n'agamba njagala kutta omuntu bw'ati ne bw'ati, omusawo oyo asooka kubaako akozesa ebintu byebyo emizimu agikebera omuntu ono obulamu bwe ne Katonda, enkolagana ye ne Katonda, kuba enkolagana ye ne Katonda bwe bukuumi bwo, asooka n'alaba eyimiridde etya. Bw'akeberamu ebyo ebintu bye Sitaani n'amulaga omuntu ono anywa nnyo omwenge, omuntu ono akola wati, bibanoonya w'anoonya ekibi, kuba ekyo ekibi guba muzimu gw'ayita. Kati gw'ayitamu gumuwa omulyango ayingire mu mwoyo gwo. Era wasanga obadde mutamivu otambulira mu bwenzi biki, okutta kiba layisi nnyo nnyo kuba oba tolina bukuumi, oba tolina bukuumi wadde. Naye wasanga oli muntu wa Katonda, egyo gyennyini emizimu gy'ayise gye gimuwulira nti ono nno muntu wa Katonda, ono omuntu wa Katonda tomukwatako, ate waakulemerako ye kennyini mukama we Sitaani ajja n'amutuukira n'agamba omuntu oyo muveeko.
olwo ensonga Katonda ate oba malaika akumu muntu oyo ye abonereza abonereza paka noli mukama wabwe nategeera nti waliwo ekibonezo kye batuwadde ffenna ekyo kyowe ekitwe kibeera mu mwoyo kyekituufu naye ye sitaani kasita asanyalaza omuntu ow'omunda n'afa amanya Katonda mu mazzi kuba kati oba ogenda kukola ki kuba jjukira wano oba tomanyi Katonda ngoma ebikwata Katonda oyinza okumanya ennyiriri zonna naye bantu bangi sitaani atusinga amagezi atusinga n'okumanya ekigambo jjukira sitaani bwe yajja okukema Yesu Sitaani bwe yajja okukema Yesu yamusomera olunyiriri yamusomera Zabuli 91 Sitaani nga yasomera Yesu olunyiriri n'amulaga obwakabaka bwe obwo obwakabaka bwe yali amulaga ekibuga yali amulaga biri mu mwoyo kuba bombi baali balaba mu mwoyo Sitaani alaba mu mwoyo Yesu alaba ebiri mu mwoyo bye yali amulaga nti agenda mu byonna byalaba eby'omwoyo kituufu Sitaani mu mwoyo alina kumpi nsi namba n'ebibuga birabika bulungi kwegamba birabika bulungi nnyo naye nga byonna bya bulimba si bituufu bya bulimba otunula wooti kyolaba siwe kiri kuba ye enkola y'ebiseera ebisinga bintu byakola abantu bebalaba siwe biri ayinza okuwa omuyimbi etutumu ne sente beki naye nga bemulaba we muti omuyimbi yasula teyebase talina mirembe mu mutima n'akogana gwawo ne mugamba oba kuyimba nnyo na biki naye nga mu mutima gwe talina mirembe omutima gukaaba amaziga gali gotategeera naye nga ffe tumulaba tugamba bambi omuyimbi ali bulungi naye nga alina amaziga amayitirivu amayitirivu ekyo kyo tulina akategu ka Sitaani kyukira Sitaani ye taata w'okulimba oba w'abalimbi bonna ye taata w'abalimbi bonna kati ye wakutunira wati akimanyi nti twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda kati abayagala wasanyalaza omuntu ow'omunda nekya ya Katonda oba ekifaananyi kya Katonda bakisanyalaza so nga ekifaananyi kya Katonda ekitulimu gemaanyi bw'ogende wa nabbi nakubulira ekintu kyobadde tomanyi ekyo ekintu ono omuntu we gw'olabako omubiri siwe kiba kivuddemu oli omuntu w'omunda yalina amaanyi naye kati wetubeera ne chaaki nga chaaki okusinga yeralikira kubeera na muwendo gw'abantu bameka kuba abantu abamu bamanyi nti omuwendo gw'abantu kwe kuva ne sente ezinajja bwe tuba ne chaaki nga basinga kutunuulira ani ajjidde mu suuti ennungi atuule mu maaso ng'ate ye Sitaani atunuulira myoyo akoze atyo gisanyalaza era ye nga atunula alabe emyoyo mmeka gy'asanyalaza olaba obuzibu obubeeraawo ye atunuulira myoyo anagisanyalaza atya ate ffe n'omukyaki oluusi tubala muwendo gw'abantu kyova olaba Yesu Kristo ennaku zino esembayo agenda kuyimusa ejje ly'abakristaayo abalokole nga bamaanyi nga bamanyi okulwana olutalo lw'omwoyo nga balina okugamba ekigambo ne kikoona ku mutima ne kijjako enfufu yonna omuntu onaazuukuka n'otandika okukanula amaaso omwoyo n'otandika okutunula bw'oti agenda kuyimusa abantu be babuulire ekigambo nga babaze bababuulire ekikwata Katonda agenda kuyimusa abantu munaku zino esembayo abatatya nga mu mwoyo baka nga mu mwoyo basirikale bakambwe bazibu banoonya bunoonya na wali lutalo bayimirire mmakati naye nga bakozesa kigambo naye nga ekigambo ekyo kijja n'amaanyi kikoona ku mutima kikoona ku mwoyo kiguzuukusa buli obusanyalavu buveemu ekyo kirina okubaerawo kubanga nga ye Sitaani bw'ayagala okusanyalaza emyoyo agitte naffe tugenda kujja nga tuli bawanguzi ba myoyo tulina okuwangula gumu ku gumu ne tugijjayo ne tuginunula mu busibe kugamba ne tuzuukusa abantu ne tubabikkula amaaso ne tubaga banne kino ekintu wekitiwe kigenda kuba ebintu bingi ebigenda amaaso mu nsi olutalo lutandikira mu mwoyo mu mwoyo kati omuntu yenna abantu kati nga bw'oba olaba mu mwoyo ebintu ebisinga ebigenda mu maaso kati olaba waliwo ensi emu yalimu abagundi yalimu bana abatujjwa bagenda ne batega bbomu ne bakuba abantu amasasi bangi ne bafa naye ekyo ekibuga waaliwo akayita kumpi mwezi gumu nga waliwo bandi eyimba ennyimba za Sitaani
Na ye weyagendo kwe wandisa bandi yo, bayo gira nebabulira abe chivuge echo, meya weche chivuge, nebamuga fe, bandi ya fe, e worshipping a devil. Otukiriza tuimbe, meya naba kiriza, weyaba kiriza, oluimba lweba yimba. Eyo bandi, leba jita devil's band, oluimba lweba, eyo bandi yali France, oluimba lweba yimba, balita kiss the devil. Kiss the devil, mumoyo, obo gamba stani, kwala nawe indagano. Kati endagano ne stani yetaga musayi guba gunavawa ereke kibuga waito omwezi gumu ne bawo abatuji ne bakuba bomu ne bakuba abantu amasasi abantu ne bafa ogwo musayi ne gugenda waliwo ebintu ebikolebwa mu mwoyo abantu wano kusiba kolanga kugaba biwedde mberingi era kwe kastoli laba nti egwanga bakiriza Satan's church ne bajuwa ne bone baba weddembe lyawe ojja kulaba ebinaabaawo oja biraba kuba muba mumuwadde license atugumbule emyoyo gy'abantu agisanyalaze ate ibintu byebikola na musayi kati bintu babigenda kubaawo mu mwoyo kubanga ekintu kigenda okubaawo wano ne tukiraba n'amaaso mu mwoyo kiba kimaze kubaawo omulogo agenda okukola ekintu kituuke ku muntu kimutuukeko asooka kikola mu mwoyo ne kibeerawo kigenda okutuukako ng'eri bakikoze dda kyawedde kyekyulwaki omuntu obeera mu mwoyo waliwo ebintu ebikuvaako bingi okutya okweraliikirira kwegamba kubuga oba olaba ekigenda oba omanya ekigenda maaso Katonda abakolere kkubo n'omanya ekigenda maaso n'omanya okekitegeeza ebintu biriwo ebiti bwetubiraba siwe biri kati ekituufu wekitiwe kibeera ate n'ekirala bw'okkiriza Yesu n'otandika okukula mu mwoyo Yesu akakodya ku ke yakola akalungi ennyo sitaani bw'ajja takulaba alaba Yesu kati obo bwe bubeera yebeera confidence yo wamala okutegeera ekyo awojja obuvumu kuba obo kimanyi n'okunda batandaba ate abatakulaba alaba Yesu era emisinde gyadduka tasobola na kusemberera aye tasobola na kulumba mbwajje akola ataka tasobola kubanga aba alaba Yesu ekyo Yesu yekikola aberenga Yesu ali muffe Yesu watunulira omuntu bwatu watutunulira aba ayagala wakutunulira ayagala yerabe kuba amanya we yeraba bwe bukumi bwo ate bwe buwanguzi bwo ekyo twetaaga tukitegeere ekyo kikulu nnyo ate n'ekirala si buli muntu ayogera mu nnimi nti aba ayogera za Katonda omuntu owa sitaani amanyi sitaani asobola okujja mu chaachi n'ayogera ennimi naye ng'ennimi ezo kyakulwanyisa bw'azogera bw'ati ali mu capturing obwongo bw'abantu kuba sitaani ekyokulwanyisa kyakiteeka mu bwongo bw'abantu ali mu capturing obwongo bw'abantu bonna buli muntu ataliko kabonero ka Mukama akabonero ka Mukama kutambulira mutuukirivu na kwenenya na kwagala nnyo bantu butereva akabonero ka Yesu oba okafunye ne bw'oba otambulira mu kibi ne bw'oba osaba buli lunaku lwe bagamba okusiba nawe ng'osiba naye nga olina ekibi ky'osirikidde muli tosonyiwa bantu toyagala bantu akabonero tekabaawo kuba egyo emize giba dimoni nga ze zikulimu nga zirina okusooka zikuveeko akabonero ka Mukama akakuteekeko kuba ezo dimoni naku kabonero ka mulabe ke yakuteekako mu mwoyo bakulabe n'omuntu yenna ayagala okukulumba ba dimoni endala alaba akabonero oli ke yakuteekako mu abaayita ebintu ebiti bikulu nnyo wetubitegeera ate n'ekirala olina okimanya nti singa leero mu heero oba mu muliro wavaayo omuntu omu n'akoma wano ku nsi ng'omuntu oyo yali asabira mu chaachi naye nga yagenda mu muliro ne bamala bamukkiriza n'akoma wano ku nsi omuntu oyo ky'oba omanya aba agenda kutuukira pasita we amugambe lwaki tewambuulira mazima lwaki n'olunaku olumu tewambulira mazima ddala ekigenda mu maaso naye ng'ate omusango oluusi teguba na ku pasita naye ayinza okuba teyamanya kati naye ng'alina okugenda wabeeko gw'agamba lwaki naawe tewambuulira kuba muno mu nsi amadiini gonna buli muntu ayagala Katonda era buli muntu ayagala okugenda mu ggulu lwakuba ekizibu tebabuulirwa tewali muntu babbirako mazima amaaso gaabwe ag'omu mwoyo gabikuke kati ekyo kyekikaabya Yesu kuba muliro eri mu muliro mu heero mu geyena tebaakolerayo bantu baakolerayo sitaani n'abo bamalayika abaajeema ne bajja ne sitaani be baakolera omuliro ogwo si ffe
naye kati fesitani wajana tukema ntumaliza nga tugenzeyo kyekye kikaabya Yesu, kyekye kisinga okaabya Yesu. Naye tulina okuba nga tumaliridde tutegeere Katonda, si kutegeera bikwata ku Katonda, naye tutegeere Mukama Katonda eyatutonda. Ye kkubo bwe bulamu ate ge mazima. Ekintu ekyo kirungi nnyo tukitegeere, kubanga kubamu akafaananyi. Obadde ne mukwano gwo, mubeera naye, mutambula wamu, oli Mukristaayo, omanyi Yesu, naye nga n'obeera mu bantu otya okwogera ku Yesu, n'obeera mu mukwano gyo otya okwogera Yesu, n'obeera mu mmotoka n'abalala otya okuteekako channel y'abakristaayo oba oluyimba olusinza. Kuba oyinza okuba ogamba abanaalala, nze siri ku mulembe, simanyi kigenda mu maaso, naye nga akatego ka mulabe. Tulina okwogera ku Yesu wonna, n'osanga busanze muntu n'omubuuzaako mugeye Mukama gyebale, omanyi ekibaddewo. Kubanga kumanya abantu abasinga bagala nnyo okuwulira ebintu ng'ebyolugambo. Omanyi ekibaddewo, omanyi kyantuseeko eggulo? Nagamba ha, kakati eggulo munnaaye nabadde awo ne nsoma Bayibuli ne nsoma olunyiriri nga lugamba weluti Yesu ge mazima biki. Kati muli ayinza okugamba mbadde nomanyi bina nekyogaanoga ati nekyo muna ekikulu nange nakakitegeera. Kati olaba omuntu ono otandika okusika omusika ategeere ebirala. Enjiri oba ogitambuzza. Sitaani we yalireketedde ekikema ate mutandika okwogera ebirala ate ebigenda obateeka mu kkuba ekyamu, oba omuwangudde. Kubanga mu Bukristaayo ekikulu si ekyo kyewatandika, naye ekyo kyogenda okumaliriza. Ekikulu si ekyo kyetwatandika mu Yesu, naye ekyo kyetugenda okumaliriza nakyo mu Yesu. Twatandika na kumanya bikwata Katonda. Tulina kumaliriza nga tutegedde Katonda, si bimukwatako nga tutegedde Katonda. Ekintu ekyo kikulu, kikulu, kikulu. Geyena oba omuliro ewabonerezebwa abantu, buli omu agenda kitegeera olunaku lumu nti ekintu ekyo awantu eyo waddala, era walina ne address ewabonerezebwa abantu mu muliro, mu nnyanja ey'omuliro, nga babonerezebwa mirembe na nnaku. Ng'omuliro gukwokya, naye bwe gukwokya kwegamba omubiri guvaawo ne wasigala magumba ate ne guddawo era ne baguwokya. Naye ng'omuliro ogwo ate mulimu n'ebiwuka bitambula wit ne biyingira mu maaso ne bifuluma, byo tebijja muliro, naye ng'ate obulumi businga ddala obwa wano ku nsi. Ekyo tulina okitegeera, waddala ddala omuliro gye guli gwa ddala, n'eggulu gye liri lya ddala. Ebyo Sitaani akimanyi bulungi nnyo nnyo nnyo, era ebintu ebimu Sitaani byatagalira ddala kuwulira. Oba omuntu yenna omulogo, oba wadde aba bayimbi abasinza Sitaani, ekintu ekimu kyebatagala kuwulira kubajjukiza nti ku olunaku olusembe bagenda kusuulibwa mu nnyanja y'omuliro. Ekyo bw'okyogera dimoni etambula n'evaawo, naye beekulemeddeko n'ogyongera okukikkaliza n'omujjukiza olunaku olusemba bagenda kusuulibwa mu nnyanja y'omuliro, tebaagala kyulira era bavaawo buvi, mpozi bakoma obukomi ne bavaawo, mala tebaagalira ddala kuwulira kubajjukiza bintu ebiryo, kuba Sitaani ye buli amusinza ekyo yakibaga, naye kennyini ababuulira nabaga naye olunaku olusemba tugenda mu muliro ffenna. Ekyo Sitaani ababuulira bonna abamusinza, bonna bamusinza. Naye kye mulina okumanya, ffenna mu Katonda tuli muntu omu, tuli muntu omu, tetulina njawukana yonna yonna, tuli muntu omu. Ate bw'osala onoogoberera Katonda otegeere Katonda, Katonda agenda kukolera ekkubo. Nga olaba omuntu yenna omulogo ayagala okutegeera ebya Sitaani anaaloga atya yeeyongera okukola mu bintu ebyo, era amaliriza emyoyo emibi gimukulembedde ne gimutuusa ku bantu abato abajja omuyigiriza ebirala, akoguke mu bintu ebyo. Kanene wa Katonda obamu okuyaaya n'otegeere Katonda ddala, munne akolere ekkubo akolere, era obanga ozze onoonya Katonda akolere ekkubo n'atandika okukutwala ku bantu abatuufu. Kati waakutuusa ku bantu abatuufu abanaakuwa ekigambo ekituufu, ate ng'akutwala ate n'ekubalala n'ekubalala n'ekubalala, ng'okulira ddala ng'otegeera Katonda. Kati omala omutegeera otandika okukola enjawulo mu bantu abalala, era bw'oba otegedde Katonda kyangu nnyo omuntu omu okuwonya famire yo, okuwonya ekitundu ky'osulamu, okuwonya abantu abaweza kumpi kyalo kiramba, okuwonya ensi ennamba. Kuba gwe kasita ozuukusa abantu baabwe ab'omunda, ebisigadde birekera Mwoyo Mutukuvu. Gwe kasita weewa Katonda akukozesa omuntu omu osobola okukola enjawulo, nga bw'olaba mu Bayibuli Esita
omuntu omu yawonya ensi ye namba. Omuntu omu bwati. Tukimanye Sitaani devil jali atendeka abantu bonna bakozesa okwonoona abakristaayo abatuufu obasanyalaza omuntu waabwe w'omunda. Naye Yesu waali okuteekateeka abantu abagenda otuzzaamu amaanyi bazuukuse omuntu waffe oyo asanyaladde ow'omunda tudde ku kkuba ettuufu. Nsuubira Mukama anaateekako ekisa ka odiyo kano kabeeko omuntu gwe kazuukusa ayongere okwetegereza obukodyo omulabe bw'akozesa tulumba mu mwoyo, tubeere nga tukanudde amaaso nga tutambula mu kkubo bulijjo, tuleme kutunuulira nnyo bantu omubiri gwe tulaba, naye tumanye nti wabaawo omuzimu oguli emabega w'ekyo omuntu yenna kyakola. Tubeere bagabi. Okubeera omugabi kikulu nnyo, ng'olina okuba ng'ogaba. Kuba onaagenda mu ggulu bagija kukuteerako akatambi bakulaga obulamu bwo obw'oku nsi, kana ojja kusanyuka nnyo nga bakulaga ebirungi, naye tebajja kukulaga ebibi bye wakola. Bw'oba osoboledde ogenda mu ggulu, ebyo ebibi Sitaani bye yakuleetera okukola, omusaayi gwa Yesu gwa byozaawo. Kati baba bagenda kukulaga birungi byokka, kati nawe ojja kusanyuka nnyo nga weeraba nga wasanga omuntu gw'otamanyi n'omuyamba, n'osanga omwana omuto atunda amenvu mu kibuga n'omuwa kasente, n'osanga oli n'omuwa olugoye, n'osanga oli ebintu nga wabikololaga Katonda, n'osanga omwana omuto yeezimba atandika ka bizinesi n'obaako ky'omuyamba ng'oyagala abantu, oyagaliza buli omu. Ky'olina okumanya gwe kasita oyagala ng'okijja mu mutima gwo n'okolera omuntu ekisa gw'otamanyiiko. Ne mu ggulu Katonda alaga abaliyo, ekintu ekyo naye kugamba alaga abaliyo. Mu ggulu Katonda mu throne room awali entebe ye, wansi awali badde nga wansi we balinnya ba ku flo, asobola olusi akolawo nga olaba endabirwamu nga balaba ekiri wansi ku nsi. Buli lw'oba okola ekirungi omuntu yenna n'abaga bannemulaba omwana wange kyakola, omuntu ono tamumanyi, amusanze musanze, naye era abwamuyamba. Ekintu ekimbaga kituufu, kituufu nnyo. Kati buli okola ekintu ekirungi nga tolaga muntu yenna, wabaawo ekyamaanyi naawe mu bulamu bwo ekikutuukako. Tulina okubeera nga tuli bagabi, nga tukwatira abantu ekisa, nga twagala abantu bonna. Tunoonye feesi ya Katonda, si ngalo ze. Tugende mbwa mpe nkikwate nkitoole, sigamba mbwe ekigambo kitoole kibi, naye tunoonye feesi ya Katonda, si ngalo ze ezinaatuwa. Tunoonye feesi twongere okumanya Katonda waffe. Buli muntu gw'olaba Katonda gw'akozesa ng'otunuulira nnabbi oba pasita oba ani nga Katonda amukozesa, omuntu oyo alina omuwendo gw'asasula, alina omuwendo gwe yasasula, nakati alina omuwendo gw'akyasasula Katonda okwongera omukozesa. Era ng'ogumu ku muwendo ogwo kwagala bantu, kugaba, kusonyiwa, kuyamba balala, kuzzaamu maanyi n'ebintu ebigwa mu ttuluba eryo. Mukama abakuume, musule bulungi.